Mukazi wa mugenzi Sheikh Muzata asobodo kubanga moving on alaze omwagalwa we umpia. Na mwando wa mugenzi Sheikh Muzata Kulthum moving on alaze omwagalwa we umpia. One of the bars yuji tuku gambani subscribinga onyigene kukadeka notification osobolo kubanga ufuna updates zona mu entertainment, current events, and sports. Mwina abacha aliku the bars yuji chemuko la chamanyi dala okubanga mchieku mide kumukutu the bars yuji. Na mwando wa mugenzi Sheikh Muzata Kulthum a introducing ze omwagalwa we ompya mu mikolo ejo kuchala ejagenze mu maso side za walieri emagere omwagalwa we ompya ali best in South Africa na emu na Uganda abera South Africa aitibwa Akram e guy aina kusente ebifananya bicha trending as so big time ebya Akram ne Kulthum na mwando wa mugenzi Sheikh Muzata ifana nyibicha trending so big time kumikutu ja social media. Wabula oluvanyuma lwa maule okutambulanga galaganti Kulthum na mwando wa mugenzi Sheikh Muzata asobodo kubanga moving on asobodo kubanga afuna omusajja omupya bana Uganda abamu bavudeni bagamba nti kirungi kyakoze aino ku moving on asobodo kulaba nti a living a new life. Wabula abamu bagamba nti apapie okugenda n'omusajja omulala bawe abadde yakafa. Fanatu chimanyi nti Sheikh Muzata yafa omwaka oguwedde omwezi gwa December. Chiba chitegeza nti guweze omwaka mulamba buchanga Sheikh Muzata afa omwaka guweze. Wabula abamu bagamba nti apapie abamu bagamba nti ye time aino kubanga moving on. Wali wagamye nti era alinze na nyo abamu bagamye nti yali aino kulinda only for 40 days a moving on. Wabula abamu bagamba nti apapie abamu bagamba nti ye time. China jukira nti Sheikh Muzata yagendo kufwa amaule gali gatambulanga galaga nti bali tebache ya gala bali ba separatinga Dane Kulthum amuina omwana omu wabula akigambibwa mbu yagendo kufwa nga ba separatinga da nga tebache ya gala irane familia y'omugenzi mukyala w'omugenzi omukulu ne batabani be bavai ne bafulumye amaulire nga Sheikh Muzata amazo kufwa ne bagamba mbu Kulthum abadde yeyagala n'omukozi owe waka guy akola mu makaga ga Sheikh Muzata kigambibwa mbu yali yeyagala ne Kulthum bali beyagala so olutalo olubadde lukyali lwamanyi mu makaga ga Sheikh Muzata wakati wa mukazi we omukulu n'abaana be ne Kulthum era olutalo olubadde lukyagenda mu maaso nga balwanira nyumba balwanira bya bugagga bagala kusharinga ebyobugagga wabula ye asazeo amuvinge on. N'omusajja omupya gwafunye asazeo atambuze obulamu obupya ye Kulthum na mwando w'omugenzi Sheikh Muzata asazeo amuvinge on nga bwekimanyi nti obulamu babu ino kukyuka oba ino kumuvinga on kiri bwe kiba kyabaawo oba ino kukkiriza nti kyaliwo naye n'osobola okubanga omuvinga on. One of the bars yuji tumu wishingira the best mu relationship ye empya buli kimu kisobola okubanga kibatambulira bulungi ddala ye n'omwagalwa we Akram buli kimu kisobola okubanga kibatambulira bulungi ddala wadde abamu bagamba nti apapye okumuvinga on naye ndowooza ye time aba ino kumuvinga on abamu bagamba nti era kigenda ku endinga in tears naye era ebyo bigambo bya bannayuganda byetusuubira abaina negativity era bye bigambo bye boogera tebaina kirala kyonna kye bayinza okwogerako wabula kye basobola okwogerako kikya ending in tears kyokka naye Kulthum tumuishingira the best mu relationship ye empya gyasobodde okubanga ayingira the buzz yuji tukyaliwo okulaba nti updatinga kusonga ezenjawulo mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.